abantu bange abalungi musibye mutya olwaleero subire buli kimu kitambula bulungi kakati abaami leero ninawo ka video akapya abaami nga okimanyi nti bambi muli wezalawa mumboozi mumboozi zine zitunyumira obeera nga wezalawa mukazannyo nga kale katugambe omala mangu omwami amala amangu olwaleero gwe gwendiko mukwano ngenda kubeera nga nkuwa obukodyo bwoyinza okubeera ng'okozesa omwagalwawo n'omuzinira essaawa eziwerako oba eddakiika eziwerako emmana n'obeera ng'okola ki nga ogirwamuko ng'omwana ogenda kumusimba omukira gubeeremu mu mmana gulwemuko akabanga ekuwa liba bambi abaami abamu ng'ozinira ddakiika bbiri ddakiika ssatu mukwanawo oba tolina ky'okoze omanyi ki oba olina okukola waakiri twala eddakiika nga 15 oba 2 oba 3 8 naye nga ogenda kuba okikola otya ogenda kubeera nga okozesa obukodyo bwe ngenda okubeera nga nkuwa mu kavidiyo kaffe akaleero kakati obeera ng'olimpya mukwano gwange mpuliriza sweetheart please I beg you to subscribe to my YouTube channel subscribing ate kakakade in that buli we ntekayo kavidiyo akapya obeera nga okalaba kati abaami abamala amangu abaami abatamanyi ngeri gy'oyinza okubeera nga ozina omukazi n'omala n'oddamu n'ozina bambi beera wiige ngenda kubeera nga nkuwa obukodyo kaakati abaami nkimanyi ekintu kino baswiiti nti bambi kibasumbuwa oyinza okuzina akaana nga emmana ewuuma bannange kuba wali abaana nga emmana ezaabwe zaalungibwa ng'omwana awuuma ng'omuzina n'owulira nga toyagala kumala naye era nga bw'obimanya obukosa omukira guba gujja tokesa akole ki omale naye ogenda kukola otya okubeera ng'ogattawo kati ke kakodyo kenjagala obeera nga nkuwa omwami wenna wenna ng'olieyo ng'okimanyi nti oluusi omala n'owulira ng'oyagala kuddamu kuzina naye ate omukira ne gulwawo kati gwe ngenda kubeera nga nkuwa obukodyo bw'ogenda obeera ngukola ki nga okozesa kakati akakodyo akasooka olina okufuba okulaba nti emmana yo ng'omukyalo oyo bambi tonaakubeera ng'omuyingiza omukira okola kafowaplay kekaliwa kyekikolwa ekisookebwako bakiyita kutandika mukazi omukazi n'omutandika bulungi emmana n'ogiweeweeta amabeere n'ogaweeweeta n'oyonka ennywanto ng'eno bw'okwata ku musino omusino n'otandika okubeera nga ogwisaako engalo zo mpolampola obanga ogwisaako omukira ng'ate n'emimwa gyo bwegiyonka ebbeererye okitegeera omukazi agenda kubeera nga anyumirwa agenda kubeera ng'ayima emmana ogenda okubeera ng'ogiyingira mukwano gwange nga etobye okitegeera omukyala naawe kankuya akakodyo obeera ng'okimanyi nti bambi okutoba kitera okubeera ekizibu bambi nkusaba nga tunagenda mu kaboozi osooka otawaazeeko naye bw'otawaaza tokwata munda tawaaza kungulu okitegeera abamu ekibaleetera okukala kwe kubanga osooka ate n'onaaba munda eri yonna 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 oluseerero oba olugyayo oluseerero olwo oba olina okululekayo omwana n'asanga nga munda wakola kinga waseerera kasita oba muyonjo ng'okimanyi nti amazzi agavayo tegawunya ekitegeera kati omwami akakodyo akasooka kenjagala obeere ng'okola omukyala kumutandika bulungi n'asobola okubeera nga emmanaye ebeera mbisi bulungi ogenda okugiyingira ng'oledde eseerera ate ng'ebuguma munda kati bw'omuyingira n'otwala bulutu bwo nga bw'obona omuzina n'omala bw'omala first tip kubeera nga bw'oba omaze tojyayo mukira gulekeyo omalira munda kati obeera ng'omalidde munda mukwano tovaayo omukira ogulekayo munda okitegeera kati omukira bwegulekayo munda awo otandika okubeera nga ozinisa omukira ogunaye mu mpolampola jukira guba guweddemu amaanyi nga wekikimanyi nti omusajja bw'obeera ng'omaze of course omukira gulebera
nekubiranga kukoze chinga tegucha waga mlonji kati gwe chisoka choino kukula wali malira mwanda ateguleke mwanda togujayo obirenga uwe tololeza omuchira kwa mwanda mmana ya mchala mpola mpola ingabo uwe tololeza boguzi nisa mpola mpola mspidi ya mpola mpola geno omukazi nawe choino kolo yambako omwami wa okubiranga ayunga nawe biranga okola chingo mwewe itako isifudira obugalo bobu nubwise kabina kwa umasajia chitiro okuba imisabambi dira engalozo zise kuminege vyo mwami wa na chochi muimisanga na yebu alibize munda babiranga akola chibwa umchila bagwe tololezayo munda na yebu ubirange ino wabweru olibize rambi boku watako minege vye boku watako minake boku watako maberege boku mwewe itako boku mwewe girako agina kudama akolichi agate ademu haime ademu akolichi ademu akuzine kakati katipu ako kulala kwenzo upirango kwa sa umami wabuweranga omaze ngozinyo umukazi manano zina vlonji umukazi notuketisera umusajja notuketisera nomala katitipu yoko veye ya withdraw you sometimes yambako okubiranga osolo kudamu gatana ye chilika indi tricky ntibuweranga ozinyo umuchira gujeyo amazi agugako either kusuka oba kulubuto lwa mukyala wo oba enkumbi weberanga eri kumpi n'ogakuba ku nkumbi then omukyala n'oguteeka muddakiika nontini buba nabuti seconds ng'owulira ng'owumala fulumyayo omukyala mangu ng'owulira naye kino kikola nga omukyala gubadde gukyawaga like ng'owulira okyalina amaanyi okyasobola otwala round obuwerako cause waliwo omusajja woozina nimana neewooma bulungi nnyo naye nga notuketisa nomala naye nga atowulira nti okyalina amaanyi agakola ki agazinanga n'omukira ogulaba tegulebedde omukira gukyalina amaanyi kaakati gwe kyokola mukwano ojjayo omukira gwo n'okuba amazzi wabweru then n'oguyingiza sipiidi okitegeera akawewo ako akagufuuwako wabweru ak'esekendi zaako nakukaguzaamu amaanyi n'ekyokubeera nti owulira bambi okyalinamu amaanyi agazina fulumya amazzi gakube ku nkumbi gakube ku bisambi bye yingizayo mango ekitegeera kaakati awo otandika okubeera ng'ozina naye era ne bw'obeera ng'owulira nti okyalina amaanyi amaanyi gakyali mangi era bw'oyingira tutwala ate sipiidi nnyo sooka zina mpola mpola kyega kwajjukira ofulumiza ku mazzi kati omukyala ate bw'oguzinisa ennyo ate ogenza okuddamu ate n'omala omulundi ogwokubiri oba n'ogwa bugwi yogeti kati bw'oyingizayo omukira mukwano sooka oguzinise mpola mpola guba gukyawaze guba gukyalina amaanyi naye sooka oguzinise mpola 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 nga n'omukazi bwakuweweeta ku binege bwakunywegerako bwemwewemulako ekitegeera omukyala omwami naawe olina omuzaamu amaanyi omugamba wallahi mwami mwami ondoosa ku ntikko bannange olina omukira mwanange olina embola ewooma embola oyo bannange ngaewooma mukwano nge nga yasongola mukwano nze nooyina engeri gyonteekamu embola nze nna nempulira nga njebirira ebintu ne bintambula nzenna nempulira nga nnyima bannange mpa omukira ogwo mwami guzeeyo mwami nsaba ku mukira bambi guzeeyo mukwano awo ngaali bizi agakuba wabweru w'omusaba mwami bambi guzeeyo mpulira nkyagwetaaga mwana gwe olina omukira bannange wulira obwomi guzeeyo awo mukwano awo wennyini awo bibi awo mukwano tujyawo ng'obulira taddewa wemuyagala ekitegeera ekyo kyokka omwami wabiranga amala mangu kiba kigenda muza mmundu nti omusikiniramu omuweweetako omunywegerako omuwemulako ekitegeera ekirala mumbeera nga tugeze mwekozeemuku obulutwa mu buweze naye nga muwulira mukyayagala omwami omukira bambi beeranga ogulekayo munda okitegeera oba omukazi newabeeranga mumaliriza akaboozi akusiimudde bulungi n'enkumbi naye omusiimudde osobola omukira okuguzaayo nga toli mukuzi nawabula nga just guli munda bwemwewewiita
omukazi bwakuweweta bwemweweta bwemunyumya ebintu nga byakaboozi si bya bizinensi si byaki munyumya bintu byakaboozi nebibi walayo omukirago guwooma okimanyi manayinengeri gyewooma mumukwano mwana gwosiga mwana gwolina amazzi bannange mugaebebi olina engeri gy'onfumisa omukira sitayiri wali olina engeri gy'okoze mu kano ka sitayiro nempulira obuwoomi olina engeri gy'onzinyemu mukabuzi bebi singa no tubiddamu omwana omwabanga badde aleeta amazzi ng'omuzo mugaye mukwano mwana gulero osamudde kirungi otuuse ku ntikko omukwano owulirwa ntyanga omala atandika omukyalo okunyonyola nti mba mpulira ebintu nga bintambula zenna ebisambi nebinkankana zenna kino kati gyemukoma okubeera nga mwenyumiza ebintu ng'ebyo omukazi ayima naawe n'oyima kubanga nga we nabagamba nti akazannyo kano it's a mind game kakimulowoozaako obudde obwo kigenda bayimisa kigenda bateeka mu mbeera mudde mumwesa jjukira munyumya omukira guliwa guli munda kyagenda okuwulira omukira ogubadde gutayimye emmani ebadde yakaze egenda kudda wetobe ekitegeera gyemukoma okugenda nga munyumya omusajja after some minutes omukira beera ngaogutambuza mpolampola wa munda oddira engalo oziyiseeko kuki ku musino omwana omunyegera akunyegere mwewe mule mwewaane mwegambe byonna busaire mubwagala mubwegambe ekitegeera awo tewajja kubeerawo bizibu nti nze mala mangu nti nze senga simalaako nedda okitegeera wemba mwina kyemwizeemu nsiima wemba mwina kyemwizeemu kozi njagala nnyo lambi okubasomesa ate musiime ate muyige mwesabule ebinyuma omukazi waleme mukuzinako mbaagala nnyo bantu bange.